Member Wamani, Ghana Journalist Platform, Gabana Kampala, to feed Dwamukadi Wafe, Gabana Uganda, to feed Dwamukadi Wafe, Jeff Salivanyo, Ajina Santeke Sebagala, Binji Nyovi to make it a call, Venga Fizing, Bangam Kwanogui, Jeff Suwanyo Kwanogango. If it are to Jabio Gerako, Naika to Charlie Monte Kateka, Zakuzika, family, Jakuangi to Buddha, Ichidako Master against Sinkana. English, honorable English, President, English, English, okay, Mr. President, stay calm, Mr. President, English, yes. Yeah, it is very, very sad that we lost a very noble Ugandan. As the National Unity Platform, we mourn our senior member, Alhaji Nassan Ntege Sebagala. As Kampala, we mourn our former mayor, a noble citizen. As Uganda, we mourn an elder. And as a friend, I've lost a dear friend. We shall be informing you about the burial arrangements. The family is going into a meeting and they'll be guiding us on the way forward. But it's very sad, it's a very sad day. We send our condolences to all the friends and family. May you soul rest in peace in a rely or in a rely right you. Yo. Just
Nzengazi chemanyi kusebagara atani katomulira nenga sebagara chemujukirako wali mwako babiri bire tano nenga yali musaja mukaga nyeri serebi yali ina sete za chikuli serebi ya sete za chikuli zari komo nize wena manyira sebagara nesa wazino tembade mumanyingo mute yesi mbya ubaro dime ya tembade simusubira kubaho chintu bwe kito kufasa wazino nenga chitaro bandi chitaro nyo afeturu miziddwa nga abantu ba wansi Chicho jukira kumasa teke sewa gala. Teke sewa gala. Saji awade murungi nyo. Awade mkuti murungi. Nga ye wa ingira mburi inza. Ejindwa chikwasa na mkone hili. Tabe lanti oba kwe kubila saidi. Oba kwe kubila saidi. Saji awade muka kamunyonga. Yokela na avantu. Chetwe mnyiza mu. Njokupe lanti mtu wa avantu. Na ye chitalo nyo kubanti atugudeko. Muntu filidwa tetumanyi nga tunazawo omuntu abadde ngoyo naye katusabe mukama amuwe ekiwumulo ekyomulo biki bye yakolako nga Lord Mayor we Kampala biki bye yakolako byajjukira nga yatukolera bintu bingi nnyo yakolako enguudo n'aterezaako amalwaliro nga just waawulira nti wano waliwo ekitateredde agendawo mwenyini nga ye n'atuukawo n'abeera ng'akikwasaganyako ng'akitereeza mirembe Na ye chitalo nyo bana tufiridwa nyo nga Uganda tufiridwa nyo chitalo bangu kama amuwe ichimu leche Tu Ebigambo byankwedde kotta nanakuwadde naate ekisanya ate nekijja kugamba simanyi sanyi tukulaba ku bobi bobi wa eniti ekisinga waliwo ekirala tewali tesirabawembokoyo bannaabaonnaku ekyo bobi wa eniti ekisinga teri kirala yadabawulewe Former Lord Mayor of Kampala, I had in Nasa and Tege Sewagala. This is the hospital, International Hospital, Kampala, where he died from. This is the place, and family is in a meeting. They are preparing to take him back at his home, and that's where the burial will take place. So we are here, keeping an eye outside the hospital. And we shall be able to inform you everything as it unfolds. Yeah, that's what is happening. So Bobi Wine has just left here. He came just to see what was happening and just to also talk to the family members and the way forward, what next after here. So Said is sorry for the loss of such a person. Who has been, you know, a strong pillar in the National Unity Platform. So that's what is happening here at the National Hospital, Kampala, IHK. And we shall be able to bring you all events, like everything which happens, we shall be able to bring everything live. So just be sure to get everything here on the street journal. You can also
check out on our website, news website, the Street Journal, Uganda. You can find all the stories concerning Alhaji Nasantege Ssebaggala who passed on this morning. So just be sure, catch us live on the death of the former Lord Mayor of Kampala, Comrade Nasantege Ssebaggala. Thank you. Yeah, actually one for International Hospital Kampala. Mkuru former Lord Mayor of Kampala, Alhaji Nasantege Ssebaggala, wafiride sawe zise. So bali wano, family members bali wano, wageza ko kubanga betegeka kubera nti omubiri gwa mugenzi Nasantege Ssebaggala bagutwala makage. Naye tuwuliddeko nti nno okuziika kw'omukulu Nasantege Ssebaggala kwakubeerayo nkya si leero. Yes, tumanyi nti musajja musiraamu, musajja Haji mulamba, naye family members basazeewo ne bagamba nti nedda okuziika kubeerayo nkya. So far that's what is happening now here. Tuli wano ku International Hospital Kampala. Bagwaini mu dakiika zize ziyise abadde yakavaako wano ku International Hospital Kampala ngazze kulaba family members wano, ayogerako nabo, alabe munne, comrade munne yamufuddeko, omukulu Alhaji Nasantege Ssebaggala nga yonna abadde mukungu mu National Unity Platform. So kakati tuli wano tulinze tulabe ebiki ebigenda mu maaso, naye nga be sure we shall bring omukolo guno gwonna nga bagutalina mu maaso. Tugenda kukubira live wano ku Street Jano, era mubeereko nnyo. Gwe kyokola onyigabunyizaawo ka follow no following, n'onyiga ka like, no sharing, abantu babeere nti bategeera kyekigenda mu maaso wano mu ggwanga. So mwebale nnyo, mwebale kubeerako nnyo, muli b'amaanyi nnyo, naye era ab'enganda beeyongera okubanga bayingira wano mu ddwaliro wano ku International Hospital Kampala okubeera nga bategeera kiki kyennyininnyini n'okutegeka engeri gye batwalamu omubiri gwa former Lord Mayor wa Kampala Alhaji Nasantege Ssebaggala. Tukyali wano, tuli live ku International Hospital Kampala, era entegeka y'amaanyi nnyo wano mu ddwaliro munda, y'amaanyi nnyo okuggyako nti abamawulire baabasindise wabweru nga tebaggala muntu yenna abeere nti ayingira munda ne kamera yonna nga covering ebintu bino live. Naye ffe omanyi ffe ngaaba Street Jano tusaza wane tugamba nedda kino ekintu n'okikuba live, abantu balina otegeera kyekigenda mu maaso,
kuba ono musajja afudde musajja abadde w'amaanyi wa kitiibwa abadde musajja nga kwegamba mbekete musajja w'amaanyi musajja abadde alaga nti awagira gundi era nga ye agezaako okubeera nti teyeekubira so tuli wano ku International Hospital Kampala gwe ky'oba okola kyokka just sharing just share the live video and everything we shall bring everything live the way it unfolds. So mwebale nnyo okubeerako mwebale okugoberera fano ku street jano era buli kimu mujja kubanga mukifuna live. Kita akan berbicara tentang program yang China Rising di Uganda. Kita akan berbicara tentang program yang China Rising di Uganda.